Mugencha lero, omusango gwekitabantu guzemu chikoye wezinge, abatemu abemundu, abatemu abemundu banyaze bukadde. Wabande waka satira kamanyi, no kwesa sabaga mukabuga keziba kulugudo olupya oluvejje okudde ekisoga mu gombola y'engogwe mu district y'ebyo kwe mu kire kyeseza lero. Ababi bakonda abemundu bwe beteese emmotoka etunda spare wa pikipiki bagisindidde amasasi ag'okumukumu ne balumyayo omuntu omu ne bakuuliita ne kavuwo ensimbi. Omutawana guno gubaddewo ssaawa nga ssatu ez'ekiro nga mmotoka eyo ebadde eva Jinja ng'eyolekera Kampala. Omu kubeera biddeko ku mutawana nga gugwa ategeeza Kyabbassa nti mmotoka eno ebadde efuluma ezimu ku garaji gye babadde bava okusuubuza spare mu bitundu ebyo nti olubadde okusimbula bweti abazigu kwe kugisasira amasasi. Agambye nti amasasi galumizza Tani Boy owa ku mmotoka eno loole era addusiddwa mu kalwalira ka Ebenezer Medical Center kakonjeru okujjanjabwa. Ayo mmotoka namba UBH 1221E moto kanga kanta zile zisubu za ibadde subu za spare wa pitch ibadde futuka ziba kurugudo le Jinja Road Kampala Jinja Road ngedda kuwenko konjeru egudde mbabise mungu nebaji kuba amasasi maso irange sasa elimo dikwase no omuto gwa driver passenger waya kulanga salesman kaika yafunye mu ko buzibu irange ubune buna bufunye ku muto moto keno adusidwa enkoko onjeru wano ku Ebenezer Medical Center sorofu no bujanja oluva nyuma abelu DU abekitundu kino ebajidira asobola kubanga wale kigenda maso. Police mu kitundu eche badde tennafunibwa okunyonyola ebisingawo. Akachoka parliament ya kensonga zwa president ya kekeba kebe dimu edio kuno onyeleza kumabati, agafu kamabati, agali ya gokudu kilida abantu be Karamojja abawejjere, kegeba njizamu ebi vinja bisatu, nga bakuole kile Karamojja okwetegereza abantu be njini abatufu, abawe bwa mabati n'embuzi. Ebibinja ebi ekimu kyakuole kila ekalenge, Kabongo ne Kotido ate kirala kisindikiddwa mu district ya Abbey Moroton na Park ekyokusatu kigenda Nabira Tuk amudati ne Nakapiripiriti. Wabula bano nga beteekerateekera olugendo lwabwe ab'e Karamojja bawulidde nti abaka bagendayo abamu kitegeezeddwa nti batandikiddewo okwegaana nti bafunanga ku mabaati yadde embuzi newankubadde obuwandiike obukakasa kino weebuli. RDC we Nabira Tuk kye yunese nyonjo mkongerako ne Kyabbassa enkyalero akasisa nti obuwandiike bwebuliera abantu abo abamu babajjako endagamuntu zaabwe nga babakwasa ebintu ebyo. Empapula eziva mu ofiisi ya saba minisita weeziri kubawulira baweereza emmere kuggirako empapula tuweereza ensawo z'akawunga bweziti kilo z'ebijanjaalo bweziti era ne bagamba nti mugenda kuzigabira abantu abengeri bweziti kubanga betulowooza nti balina obwetaawe kati ezo empapula weeziri ate n'empapula buli afunya akawunga kwasayininga nazo weeziri ofiisi ya kawo bakulira abakozi mu disitulikiti nazaazirina n'ebirala nabyo bwe bityo. Ssenyonjo agambye nti kyannaku nti abaka ba paalamenti batuukidde okugenda e Karamojja ng'ebintu ebisinga obungi abakolomojjo baabitunda. Bakyali wala nnyo okutegeera bulungi kye balina okukola ne bw'omala ebiseera ng'obanyonnyola ekyokugeza z'embuzi embuzi ezaagabwa nga buli muvubuka eyalondebwa mu muluka ng'afuna embuzi 16 niwe twali twakatandika okugaba abamu ne batandika zirya abalala ne batandika ozitunda era ne waabo n'abakulembeze baabwe ne babawagira ne bagamba nti bana enjala ebaluma nnyo enjala ebatta baleke balye. Abaka batula kakiiko kano bwe batuukidde okubisaamu engatto ogenda e Karamojja nga kakiiko kamaze okukungaanya bwino era kakizuula nti ku mabaati agalina okugabwa baakoma ku minwe 10 lwokka egyaliwo nga Pulezidenti Yoweri Museveni atongoza kaweefube ono tewaliwo malaga baayongerayo. Olunaku lw'eggulo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni yakubye emmeeza n'alagira Ssaabaminisita Robinah Nabbanja aweeyo alipoota enzijuvu ku nsonga y'amabaati g'e Karamojja. Mungeri ya mwaka chiyo ka parliament nsongezi muka sazeo kazi kwase polisi ya Uganda inoonyeleze. Oluvanyuma la president okambwala lunakule gulonga yeibuziza parliament chechano onyeleza ako
ku nsonga nga zino ez'obubbi nga zinakolwako poliisi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi, akanzaali akazitoya envaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Saako Sahara Tangawizi Tea, amajaani agawakyayiwa eddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Oyo yeeyimiridde omuntu mu kkooti alina obuvunaanyizibwa okumujjukiza obukuwa kulisobo nobu mumteke duwa kuunga ati wakakaluka koti ngamu na mateka na jibu kasolebu wa nyonyola. Kusinzira ku bail guidelines hiza isi wisike damuzi nyingo kuina mkaga ilambi kubuvuna nzibu wabantu babe imiride ila koti ino buvuna nzibu ukuba jukiza buvuna nzibu wabuno ngegino kuwa bail ila buvuna nzibu wabusuka ukulaba nti omuntu kube imiride ajamu koti koti uwe mwagalide ubo kutekeza koti ensonga racho omuntu ndasobadde kujja mu koti. Ovunanze ogwokubiri kusasula kakaluka koti singa omuntu kwe beeyimiridde amenya obumu ku buwayiro oba obukwakulizo bamuweebwa ng'aweebwa bbeyiri eno. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa basketball mu Uganda ekya FUBA kikakasizza nti liigi yabanywera Uganda National Basketball League season ey'omwaka 2023 egenda kutandika nga 17 omwezi guno ogwokusatu. Mokusoka lijeno yali yakutandika nga 10 omwezi guno kyokka neyongezebwayo kwa kuba nti ekisaawe ky'ebigogo ekimu kirinakozesebwa mu liigi eno kikyaterezebwa. Abakulu mu FUFA bategeeza nti National Council of Sports yabategeeza nti omulimu gw'okutereeza ekisaawe kino gwakomekerezebwa nga 12 omwezi guno. Klabu zonna zikubiriziddwa okweteekateeka obulungi era ensenka z'emizannyo zigenda kufumirizibwa akadde konna. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka, we mufunira empeereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Kooti y'ensi yonna ewozesa bakalintale etuula mu kibuga Hege ekya Budaaki emirizzaamu okuwozesa omusajja munnansi wa Rwanda gwe balumiza nti y'omu ku baasinga okuma omuliro mu kitabantu ekyali mu ggwanga eryo mu mwaka 1994. Omusajja ono Felicien Kabuga, kooti esazzeewo abasaba amale okumwekenneenya obulamu bwe olw'ebiwulirwa nti alina ekirwadde eky'okwerabira. Felicien Kabuga w'emyaka 9 egy'obukulu agave Hega gamba nti bapulida be balumiriza nti omuntu waabwe obujulizi bwawa mu kooti tebakyayinza kubwesigamako olw'ekirwadde kye eky'okwerabira. Kooti bw'eti ewuliriza okusaba kwa bapulida be n'esalawo okugira ng'eyimirizaamu omusango ogwo abasaba bamala okukakasiza ddala oba alina ekirwadde eky'okwerabira. Felicien Kabuga yali musajja bijooto ng'ensimbi zimuyitaba, yalina omukutu gwa rediyo yatiikiridde mu ggwanga eryo nga kigambibwa nti yakozesa rediyo eyo kunga ab'eggwanga ly'Abahutu okutemula ab'eggwanga ly'Abatuusi. Bagamba nti era yeeyambisa omudiri gw'ensimbi ze yakolanga mu ssamba ze ez'amajaani okugula ebijambiya bye yabagabiranga Abahutu ng'ebye baasinga okukozesa okusanjaga Abatuusi. Ono yakulungula emyaka 26 nga yeekukumye mu Bufalansa okutuuka juzi mu 2022 gavumenti ya Bufalansa lwe yakola omuyiggo ne mukunula eyo ku nkingizi z'ekibuga Paris nga n'amannya g'amatuufu yagakyusa dda. Bannaffe agesaawa zino okangamalirize mu bufunze. Obuganda olwaleero buli mukeejago nga bwesunga empaka ezaakamaliza ez'emipiira gy'ebika by'Abaganda ezigenda okuyindira mu kisaawe Wankulukuku. Akakiiko ka Paalamenti ak'ensonga z'obwa pulezidenti akanoonyereza ku mabanti agaali ag'okudduukirira ab'e Karamojja abawejjere negabulankanyizibwa kaakano keyawuddemu ebibinja bisatu nga bagenda kubinaanika engatto boolekere Karamojja okwetegereza oba ddala kituufu abantu be baawe bamabaati n'embuzi nga byogerwa. Wabadde wakasattira omukago gwa Keziba ku luguudo oluva ejjinja okudda ekisoga mu ggombolola y'Engogwe. Mu kiro ekikeesezza leero ababbi ab'emmundu beeteeza emmotoka etunda sipeya wa pikipiki bagisindiridde amasasi ag'okumukumu ne bakuliita ne kavuwa ensimbi balesi balumiza Tani Boya wadde akola ku loole eyo. Kooti y'ensi yonna ewozesa bakalintale etuula mu kibuga Hege ekya Budaaki emirizza okukozesa omusajja munnansi wa Rwanda gwe balumiriza nti y'omu ku baasinga okuma omuliro mu kitabantu ekyali mu ggwanga eryo mu mwaka 1994
nga kigambibwa nti msajja mukulondo w'emyaka 9 alina ekirwadde ekyokwera bilalabira. Ge mawulire enkya leero mweyongera okuwuliriza Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda awangaale.